kiki ekiviirako abakyala okufuna ebizimba? Mu video yaffe ya leero tugenda kwogera ku biki ebiviirako abakyala okufuna ebizimba. Oli mukyala ogezezaako okubanga ofuna olubuto naye nga bikyagaanye, wakola scan, dokita wo n'akugamba nti olina ebizimba muna baana. Kiki ekikuviirako okubanga tosobola kubanga ofuna olubuto? Biki ebikuviirako okubanga ofuna ebizimba? Mu video yaffe eno kyetugenda okubanga twogerako. So bwe tuba tuli kwogera ku bizimba tetusobola kubanga tugenda mu maaso nga tetwogedde ku ekizimba kitegeeza ki. Ekizimba nga womanyi ebizimba byonna byonna ebikwata omubiri ky'ekintu ekibeera nga kugamba kiri munabaanayo naye ate nga tekirina kubeerawo. Ekintu ekibeera awantu kinene oba katini tekalina kubeera wantu awo ku mubiri gwo, naye ate ogenda okulaba ng'ekintu ekyo mwekiri. Embeera eno teba nnungi kuba esobola okuviirako obuzibu bungi nnyo naddala mu nsonga ez'abakyala abagezaako okufuna olubuto. So ebizimba birimu types nyingi. Mulimu ekizimba oba mulimu ekika ky'ekizimba kye bayita a cystic mass. A cystic mass, cyst kiba kitegeeza kizimba naye nga kirimu mazzi. Kakati we kabanga katini nnyo, ebiseera ebisinga dokita wo ajja kugamba nti katugira tulindako kajja kubula kooka. Mu luzungu tukiyita disintegrating or disappearing. Kisobola okubula kyokka naye ate bwe kibanga ekizimba kino kinene, katugeze kirimu A5 obutundutundu A5, that is mu luzungu tubuyite 50 mm n'okweyongerayo ze centimeters nga 5. Bwe kiba kirimu centimeters 5 okweyongerayo nga kigenda paka mu centimeters 10, then kiba kitegeeza nti ekizimba kino kiyinza okubanga kyetaagisa okubanga bako operatinga obanga dokita wo akolako operation. Naye bwe kibanga ekizimba ekyo kikyali kitini, kyangu nnyo okubanga kijjanjabibwa. So tugambye nti type y'ekizimba esooka yeno gye tuyita a cystic mass. Then waliwo ekizimba ekirala kye bayita leiomyoma oba myoma. Mu Luganda ekizimba kye tukiyita ekigalanga. Ebiseera ebisinga ojja kulaba nti omukyala wabanga abadde alina byalya ebintu ebisiika ennyo ate ebintu ebiri processed, nga ebintu bino emmere empaaking already eri mu supermarket, ojja kusanga nti emmere eno oba ebyokulya bino birimu oba bisobola okuleeta kye tuyita high estrogen production oba bireeta hormones okubanga zirisinga oba zeeyongera. Hormones katugeze hormone ya estrogen webanga erinnya ennyo mu mubiri gwo, then oba ogenda kuba ofuna ekizimba. So high estrogen levels byebimu ebisobola okubanga bikuviirako embeera eno ey'okubanga ofuna ebizimba. Then ekirala kiri nti okubanga ofuna ebizimba kiyinza okubanga kikwatagana ne okuba nga tokola duyiro amala oba obanga to exercise nga kimala, obeera ku risk ey'okufuna ebizimba kuba ogenda kukola essavulino ery'okulubuto. Essavulino ery'okulubuto weriba lyeyongedde era nalyo omusomo gwakolebwa ne kizuulibwa nti era lyongera chances zo ez'okufuna ebizimba. Ekirala, omukyala ali stressed ennyo, oyina buli kiseera obeera mu stress, buli kiseera obeera mu kweraliikirira, omubiri gwo gukyuka olwa stress eno ekubaddeko oba stress gy'oyitamu buli kiseera, omubiri gwo gukyuka, hormones zo ne zikyuka, ogenda okulaba nga ate hormone emu eno gye tuyita estrogen erinnya ennyo. Kati werinnya ennyo egenda kuba ereetera nabannayo okubanga ekola ebizimba. Tuli kwogera ku biki ebiviirako omukyala okufuna ebizimba, biki ebiviirako abakyala okufuna ebizimba. Jjukira nti amanya ga channel ye Gerard Massa the Health Educator. Wobanga oli mupya ku channel yaffe eno, ku channel eno twogera ku butya bw'osobola okubanga ofuna olubuto mangu. Oli mufumbo ogezezaako okufuna olubuto naye nga bikyagaanye, okoze buli kimu kyonna, empeko zimize eza Clomid, buli kimu kyonna kyonna okikoze, bakukoze scans ez'enseke naye ate okyalemererwa okufuna olubuto. Olina kye tuyita unexplained infertility, olina primary infertility, olina secondary infertility. Ku channel eno tukugirayo ensonga, tugusa ensonga ne tukubuulira kiki ekikuviiriddeko oba kiki ekikulemesezza okufuna olubuto, ne tukuwa ne ku advice oba ne tukuwa ne ku magezi
amagezi biki byolina okukola okulaba nga ofuna olubuto amangu. So eyeteekateeka okufuna olubuto gano gago. Are you trying to get pregnant? Would you like to know what you should do if you are planning on getting pregnant? In this video, we are going to talk about what you need to do if you are preparing to get pregnant. Obanga obadde oligezaako okubanga ofuna olubuto, then mu video eno tugenda kwogera ku biki byolina okubanga okola. Step number 1. If you are planning on getting pregnant, it is very, very important for you to actually attend the antenatal clinic, to attend the preconception clinic, so that you get the best advice on what steps need to be taken. Olina okubanga ogenda mu ddwaliro n'oyogeramuko ne musawo ku biki by'oli okupulaninga, then omusawo n'abanga akuwako advice. What the doctor is going to advise you on doing is that the doctor will actually talk about you doing some routine tests. These tests include a test for infections, or testing for all infections including syphilis, and then also urine tract infections, and lastly a pelvic ultrasound scan. When you do these tests, it is very, very important because you'll be able to identify any abnormalities or any issues which could cause problems during the time when you are pregnant. Obanga obadde ogenze mu ddwaliro, dokita wo ajja kuba alaba nti okubaako ne tests z'okola. Tests zino oba okwekebejja kuno asobola okubanga akebera okulaba oba olinamuko ku kabotongo, oba olinamuko ku infections, maybe wandibanga olinamuko ne ku bizimba mu system yo ey'obukyala. So kirungi nnyo okubanga osooka n'oyogeramuko ne dokita wo oba omusawo wo, n'abanga akubuulira biki byolina okubanga okola. What are you supposed to do when you are planning on getting pregnant? Eyeteekateeka okufuna olubuto, biki byolina okubanga okola. We are moving on. If you have done all the tests and then you have talked with your doctor and they have advised you maybe on what you need to take, for example, folic acid supplementations or supplements of folic acid, and also zinc and magnesium supplements. These will actually optimize your body so that when you are for pregnancy or when you are with your partner, then the chances of getting pregnant will be increased. Doctor wo ajja kuba akubuulira biki ebirala by'osobola okubanga okozesa. For example, empeke eza folic nnungi nnyo okuba ziyambako okulaba nga zitegeka omubiri gwo, zitegeka amagi go oba system yo ey'obukyala, nobanga woba ofunye olubuto luba lugenda kubanga luggumiramuko paka o luggumiramu mu system yo paka ku myezi 9. Eyeteekateeka okufuna olubuto biki byolina okukola. If you are trying to get pregnant, then this video is for you. You simply have to follow these tips and you put in prayers. By the grace of God, you can get pregnant. Gerald Massa, the health educator, is the name of the channel, and on this channel we do create awareness about fertility and reproductive health. We've said that if you are trying to get pregnant, you should talk to your doctor, who will advise you on some tests to be done. For example, the RPR test for syphilis, the urine analysis test, and then also it is very important to know your blood group, because there are issues of blood group incompatibilities. Your blood may not be compatible with that of your partner. It's very good to recognize this or to identify this before you get pregnant, to avoid issues or to avoid cases of complications. For example, the neonatal or the rhesus factor issue, the rhesus factor disease. Tugambye nti obanga obadde ogezaako okufuna olubuto, waliwo test ey'okwekebejja blood group yo okulaba
oyimiridde otya, then so that oleme kubanga ate ofuna ekirwadde kye bayita rhesus disease ekiva ku kuba nti omusaayi gwo n'ogwa bbaawo guba tegukwatagana. And then also it is very important to do some tests, for example the HIV test and then also the sickling test or the sickle cell testing. This is very important for you to know whether you are a carrier or you are actually at a high risk of getting sickle cell. When you do the HIV test, it's also very important because you will know before embarking on pregnancy. Gerald Massa, the health educator, is the name of the channel. Remember to ask me your questions down below in the comments, and if you would like to talk with me on my WhatsApp, you can kindly go on my WhatsApp. The number is just below this video. You will be able to connect with me and then we shall talk more. Have yourself a fantastic and healthy day, and in today's video we've talked about the few tips you need to follow if you are trying to get pregnant or if you plan on getting pregnant. Eyeteekateeka okufuna olubuto togedde ku bintu bingi nnyo. Ebiremesa abakyala okufuna olubuto. Biki ebiremesa abakyala okufuna olubuto? Mu video yaffe ne ya leero tugenda kwogera ku biki ebiremesa omukyala okufuna olubuto. Gerald Massa, the health educator, is the name of the channel. Era bw'obanga obadde olina ebibuuzo byonna genda wansi mu comments eza video eno obeere ng'obuuza ebibuuzo byo, nja kuba mbiddamu. Biki ebiremesa abakyala okufuna olubuto bye tugenda okubanga twogerako. Omukyala okubanga afuna olubuto alina okubanga alina system ye ngeri very okay. Alina okubanga amagige tegaliko buzibu. Ensekeze zino okubanga sindwadde n'inabaana ye erina okubanga namu bulungi. Kakati we tuba tuli kwogera ku biki ebiremesa abakyala okufuna olubuto, bingi nnyo, naye ate tugenda kwogera ku ebiri very common oba ebisangibwa bulijjo obisobola okubanga biviirako abakyala okubanga bafuna olubuto. Tugambye nti system y'omukyala ey'okuzaala eriko n'abaana, eriko enseke bbiri ze tuyita fallopian tubes, n'abaana mu luzungu tugiyita uterus, and then eriko n'amagi abiri ge tuyita the ovaries. Ekirwadde kyonna ekikosa ekimu ku bino bye twogeddeko kigenda kuviirako omukyala okufuna obuzibu mu kufuna olubuto oba okulemererwa okufuna olubuto. Abakyala bonna abafuna amange embuto ng'abadde ne bbaawe, normally amagi ge galina okubanga gakola bulungi, amagi galina okubanga gakola bulungi. Mu luzungu tukiyita the ovaries should be functioning normally, and then enseke zirina okubanga tezizibye, zirina okubanga nzigule bulungi. Mu luzungu tukiyita open fallopian tubes, or the fallopian tubes should be patent. Tugambye nti enseke zo zirina okubanga nzigule. Singa enseke ziba nzigale, enseke we ziba nga zaaziba lwakuba nti maybe oze odingana ofuna kye tuyita repeated UTI infections, oba mu Luganda oze ofuna infections eza buli kiseera. Ofunye infections, ofuisiza awantu awakyafu, ofunye infections, odduse mu ddwaliro bakuwaddeyo obuweeka obw'ennaku 2 ennaku 3, and then from there ogamba nti kati owonye, baawo tomujjanjabisiza, then ogenda okubanga standing a risk ey'okubanga ate oddamu ofuna infections zino. Zimanyi okugenda ne zireetera okuba nti amazzi gajjula mu kitundu kye tuyita pouch of Douglas oba POD. Waba okoze scan, dokita wo aba agenda kulaga kino ekitundu kye tuyita pouch of Douglas. Kati amazzi we gajjula mu ekyo ekitundu, g'amazima gennyini gaba galeetera okubanga ogenda kufuna obuzibu mu kufuna olubuto. Biki ebiremesa omukyala okufuna olubuto ye topiki yaffe ya leero, era tugambye nti singa omukyala abeera n'obuzibu ku magi aba agenda kufuna obuzibu okufuna olubuto. Singa omukyala aba n'enseke ng'enseke zaaziba nga zirimu ebizimba, zirimu ebinyamanyama, mu luzungu tubiyita adhesions, oba nga alimu kye tuyita scar tissue oba enseke zo weziba nga zirimu enkovu, then ogenda kufuna obuzibu okufuna olubuto. Osobola okufuna olubuto naye jjukira
eggi lino eribadde fertilized, eggi ery'omukyala erimaze okusinkana amazzi ag'omusajja ne liba nga liwakisiddwa, oba mu luzungu tukiyita fertilized oba fertilization eba emaze okutekinga place. Eggi lino lirina okutambula olugendo mu luseke okulaba nga liddayo munabaana lyekwateko ku nabaana. We lyekwata bwe luti ku nabaana ligenda kutandika okukula. Tugambye nti eggi okwekwata ku nabaana mu luzungu tukiyita implantation. So eggi we liba limaze okwekwata ku nabaana naye ate n'osanga nga nabaana already erimu amazzi amakyafu, mu luzungu tukiyita endometritis. Okoze scan bakugambye nti olina ekirwadde kya endometritis. Kituufu eggi liba lisobola okuba nga ligenda mu maaso ne likula naye liba terinaweza weeks 2 ne liba nga ate litendewalirwa, oba omwana olubuto olukyali oluto luba lutendewalirwa. Ogenda okulaba nga lufuluma looka, oli mu kinaabiro oyimiridde, ogenda okulaba ekitole nga kivaayo nga kigwa wansi. Ki ekiviiriddeko embeera eyo? Ebiseera ebisinga oba wagenda okufuna olubuto naye ng'ate nabaana yali ndwadde, maybe tewakola test. So gwe omukyala ali eyo agezaako okulaba nga oyagala okufuna olubuto, kyangu nnyo kuba nti ogenda kufuna olubuto, okay? Naye singa obanga mugezezaako ne bbaawo, akaseera kabadde kawanvu, mumaze omwaka mulamba mugezaako okufuna olubuto naye nga biganye, then temwetulako, mugezeeko okulaba nga mwogera n'abakugu abali be tuyita ba fertility experts. N'oba tozze wange osobola okufuna omusawo yenna yenna omukugu n'abanga akunnyonnyola biki ebiviiriddeko okuba nga tofuna lubuto. Oba ng'oli wano mu Kampala, ng'oli mu bitundu byaffe ebino ebyekasangati, osobola okujja ne tutula wansi ne twogera ku biki ebikulemeseza okufuna olubuto. Sometimes oyinza okwesanga nga tewandyetaaze kupapa kugenda ku mpeke ez'amaanyi, okugenda ku procedures ez'ebbeeyi ennyo, nga kyandibadde kirungi n'osooka n'olaba omukugu n'asooka n'akuvunulira kye tuyita interpretation, n'asooka n'akupinpointing oba n'akulaga nti obuzibu bwo nga bukulemeseza okufuna olubuto buli wano, oba buli mu luseke, oba buli ku hormones, oba buli ku diet. Oyinza okuba nga ebintu by'olya, for example processed foods, olya nnyo emigaati mingi, onywa nnyo amata mangi gana gali packed, naye ng'ate ogezaako okuba nga ofuna olubuto. Ebiseera ebisinga ebintu ebyo by'olya nayo bisobola okulemesa okufuna olubuto. Kulwaki? Biraisinga kye tuyita yo estrogen levels, oba bisitula hormone gye tuyita estrogen nebanga ebeera waggulu nnyo, and then of course ogenda okulaba nga okufuna olubuto biba bizibu. Okay, so jukira ngambye nti osobola okufuna olubuto naye singa obanga ogezezaako akaseera kaweze, omwaka ogumu guweze, emyaka 2 giweze naye nga bikyaganye, mukwano togwamu maanyi, tutandika kweteekako bugumba n'otandika okugamba nti kati tokyazaala. Nedda, osobola okuzaala. Bangi betulabye myaka 16 bali wamu naye omukama n'abasimulula nga bogedde n'abakugu ne babanga bafuna embuto ne bazaala bulungi, abamu ne bazaala n'abalongo tubamanyi. So obanga olina ebibuuzo byonna oyagala kuneebuuzaako, contactinga ku WhatsApp yange eri wansi awo, enamba ya WhatsApp twogere ebisingako. In this video today, we are going to discuss about the different pregnancy testing strips which are available in the market. So when we are talking about the different pregnancy testing strips, specifically we mean the common ones which are in form of strips, and then also the digital ones. So one thing we shall take from this video is that these different pregnancy testing strips look for a hormone, and this hormone is known as the human chorionic gonadotropin hormone. This hormone is released when a woman is pregnant. Now, the most important thing we need to take note of is, if you would like to do the pregnancy test, always wait until you miss your periods and then you'll be able to do the pregnancy test. If you hurry, if you rush and you do the pregnancy test without or before you've seen your periods, then it could actually you could end up with results which are not really very good. So if you would like to do a pregnancy test, wait until you miss your periods and then you do the pregnancy test. The next thing we are going to talk about here, it is a question that has been asked many times by our viewers, and the question is,
if you do the pregnancy test and the results show that you are actually not pregnant, the results show or they give a negative result, but at the same time you get all the signs and symptoms of pregnancy. To answer this question, what you need to do, you actually have to go ahead and do what we call a serum HCG pregnancy test. A serum HCG pregnancy test is a test whereby a doctor or your doctor will take a small sample of blood, and then this sample will be tested for the HCG hormone. If the results are positive, then it means you are pregnant. If the results are negative, then it means you are not pregnant. So what happens is that with this serum pregnancy test, it is actually recommended because it is much more accurate compared to other conventional pregnancy tests. So if you've done the pregnancy test using the pregnancy testing strips and the results are not conclusive, you really think you could be pregnant, then do the pregnancy test using serum or using a small sample of blood, this test will be done by your doctor. If you do the pregnancy test and still the results are not conclusive, then you can do the pregnancy or you can do the pelvic ultrasound scan. We've talked about this on our channel, but I will reiterate just for a few or for our clients who missed our videos. So with the pelvic ultrasound scan, your doctor will specifically take pictures of your womb, show how your womb is. If you are pregnant, the results will show that there are changes happening inside your womb. These changes are known as the decidual reaction or the decidual changes. Gerard Massa, the health educator, is the name of the channel. Remember to subscribe so that you do not miss new videos we release every day. Mu video yaffe ya leero tuli kwogera oba tuli kuddamu ekibuuziddwa omu ku mikono gyaffe nga agamba nti tests ki z'asobola okukola ez'olubuto, era ne tugamba nti asobola okuba nga akola tests ez'olubuto ng'akozesa strips, oba n'akola test gye bayita serum HCG, oba n'akola pelvic ultrasound scan oba ka-TV. Abeesobola otulaga ne tubuulira embeera engeri gy'oyimiriddemu ne biki ebyetaagisa. We are talking about the different types of pregnancy tests and how they can be performed. Now, if you do the pregnancy test and you get a faint line, what does this mean? If you do the pregnancy test and you actually get a faint line, this means that you could actually be having issues or you could be having a very early pregnancy. So what you need to do is you have to wait for more 2 weeks before you repeat the pregnancy test. Gerard Massa, the health educator, is the name of the channel. Ask your questions down below in the comments and I will answer your questions. And then also you can support our channel by donating. The link is in the description and we shall be really humbled. Have yourself a fantastic and grateful day. Bye-bye. In this video today, we are going to discuss about the different pregnancy testing strips which are available in the market. So when we are talking about the different pregnancy testing strips, specifically we mean the common ones which are in form of strips and then also the digital ones. So one thing we shall take from this video is that these different pregnancy testing strips look for a hormone, and this hormone is known as the human chorionic gonadotropin hormone. This hormone is released when a woman is pregnant. Now, the most important thing we need to take note of is if you would like to do the pregnancy test, always wait until you miss your periods and then you'll be able to do the pregnancy test. If you hurry, if you rush and you do the pregnancy test without or before you've seen your periods, then it could actually you could end up with results which are not really very good. So if you would like to do a pregnancy test, wait until you miss your periods and then you do the pregnancy test. The next thing we are going to talk about here, it is a question that has been asked many times by our viewers, and the question is, if you do the pregnancy test and the results show that
you are actually not pregnant. The results show or they give a negative result, but at the same time you get all the signs and symptoms of pregnancy. To answer this question, what you need to do, you actually have to go ahead and do what we call a serum HCG pregnancy test. A serum HCG pregnancy test is a test whereby a doctor or your doctor will take a small sample of blood, and then this sample will be tested for the HCG hormone. If the results are positive, then it means you are pregnant. If the results are negative, then it means you are not pregnant. So what happens is that with this serum pregnancy test, it is actually recommended because it is much more accurate compared to other conventional pregnancy tests. So if you've done the pregnancy test using the pregnancy testing strips and the results are not conclusive, you really think you could be pregnant, then do the pregnancy test using serum or using a small sample of blood, which this test will be done by your doctor. If you do the pregnancy test and still the results are not conclusive, then you can do the pregnancy or you can do the pelvic ultrasound scan. We've talked about this on our channel, but I will reiterate just for a few or for our clients who missed our videos. So with the pelvic ultrasound scan, your doctor will specifically take pictures of your womb, show how your womb is. If you are pregnant, the results will show that there are changes happening inside your womb. These changes are known as the decidual reaction or the decidual changes. Gerard Massa, the health educator, is the name of the channel. Remember to subscribe so that you do not miss new videos we release every day. Mu video yaffe ne ya leero tuli kwogera oba tuli kuddamu ekibuuziddwa omu ku mikono gyaffe nga agamba nti tests kiza asobola okukola ez'olubuto, era ne tugamba nti asobola okuba nga akola tests ez'olubuto ng'akozesa strips oba n'akola test gye bayita serum HCG. A pelvic inflammatory disease. In this video today, we are going to talk about a pelvic inflammatory disease, also abbreviated as a PID. Mu video yaffe ne ya leero tugenda kwogera ku pelvic inflammatory disease oba doctor kye bakugamba nti olina PID, era oba obadde oweebuuza nti PID kitegeeza ki, leero tugenda kwogera ku bino byonna tovaawo. So we have said that a PID is a situation or it's a disease characterized by presence of free fluid in the pouch of Douglas. Let's simplify this here. When you look at the reproductive system of a woman, more specifically the uterus, there's a part which is known as the pouch of Douglas or the pouch of Douglas. Now, this is supposed to be empty, but if at all you do an ultrasound scan and your doctor tells you that there's free fluid collection in this particular part, in the pouch of Douglas, then this characterizes or this confirms a condition known as a PID. Obanga obadde okoze scan naye dokita wo n'akugamba nti mulimu amazzi agatandise okwekuŋŋaanya wansi w'anabaana mu kitundu kye tuyita pouch of Douglas, kino dokita wo kyaba kugambye kye kitegeeza oba kye kikonfaminga nti olina kye tuyita PID. Obanga obadde ozuuliddwa nti olina PID, dokita wo ajja kukola ki? What will your doctor do if at all confirmation has been made? So we are still proceeding with our video lesson and we are talking about a PID. And by the way, if you've stayed with us for this while, I really welcome you sincerely to our channel, Gerard Massa, the health educator. Obango badde naffe paka kati nkwaniriza ku channel yaffe Gerard Massa, the health educator. Buuza omusawo Gerard Massa, era
On this channel, we do create awareness about fertility and reproductive health. If you have tried to get pregnant and things have been really difficult, then watch our videos on this channel. I believe you will get at least your answer you've been looking for. If you would like to talk to me, you can actually WhatsApp me on the numbers below this video. That is +256 701 797876. You can also write your question in the comments below this video and I will personally answer all your questions. PID, pelvic inflammatory disease. We've said that this can be confirmed through a pelvic ultrasound scan. Tugambye nti PID kisobola okuzuulibwa nga dokita wo akoze ekyetuyita pelvic ultrasound scan. Era wekiba kizuuliddwa, when it has been confirmed, your doctor will do more tests, including the RPR test. RPR test specifically means the rapid plasma reagent test. This is a test for syphilis. Why do we test for syphilis? If at all confirmation has been made that you have a PID, among the causes or among the leading causes of a PID, syphilis is among them. We also do have other infections like the chlamydia infection, the trichomonas infection, and then also you could actually be having something to do with bacterial vaginitis. Tugambye nti obanga obadde ozuuliddwa nti olina kino ekirwadde ekya PID, dokita wo ajja kukola test gye tuyita RPR test oba test eya syphilis, test eya kabotongo, and then ajja kuba akola ne test endala ey'omusulo gye tuyita urine analysis test. Zino test ebbiri zigenda kuyambako okubanga tuzuula olina PID naye kawuka ki kennyini akali okuleeta buno bulwadde, era bwe tuba tuzuudde kawuka ki akaleeta buno buzibu, then treatment ejja kuba ekuweebwa. What are the best treatments for a PID? Assuming you've done the recognized test known as the urine culture and sensitivity test, and you have also done your pelvic ultrasound scan, and the results are out, you have the evidence on the table that you do have a PID. Remember, for total recovery and for total healing, both partners should be treated. Both partners need to be treated. If you as a woman treat yourself and your partner is not treated, then there are high chances that you will get the best treatment, but when you go back home, you be with your partner, then there is going to be what we call reinfection. So for you to have total healing, total recovery from a PID, you should have your partner, your husband, get treated too. If at all he's not treated, then there might be a reinfection. Tugambye nti obanga obadde ozuuliddwa nti olina ekirwadde ekya PID nga dokita wo akoze test gye tuyita urine culture and sensitivity, eba egenda tulaga kawuka ki akaleese obuzibu buno. Tukogeddeko ne tugamba nti oyinza okuba nga olina akawuka ke bayita chlamydia, oyinza okuba nga olina akawuka ke bayita trichomonas, oba oyinza okuba nga olina akawuka ke tuyita aka syphilis. So dokita wo aba agenda kujjanjaba nga asinziira ku results ezo, era waba amaze okuba nga akonfaminga results ezo, then of course ajja kuba akuteeka ku bujjanjabi. We are talking about a PID and we are saying that the treatments that will be given to you, specifically these are antibiotics, but they should be strong antibiotics. If at all you get weak antibiotics, then there are high chances that the PID may not clear. Tugambye nti dokita wo kyagenda okuteekako, agenda kuteeka ku bujjanjabi naye buba bwa kika ekyeddagala kye tuyita antibiotics, naye lirina kubanga ddagala ly'amaanyi. Bwe liba nga ddagala si ly'amaanyi, then kiba kitegeeza nti kino ekirwadde kisobola okudda. So we are talking about the treatment of a PID, and we have said that if at all you are to get treatment for a PID, then after confirmation has been done, it is always advisable that you actually get this treatment after confirmation by lab testing, and then also after you have done the pelvic ultrasound scan. What are the drugs used to treat a PID? Now, because
on this channel we do create awareness about fertility and reproductive health, meaning that our videos are specifically for educational and informational purposes. We shall not specifically talk about all the drugs here, or we shall not talk about the drugs or the medicines that are involved, but just know that PIDs can be treated through or by the use of strong antibiotics. Now, your doctor has the discretion to choose among the drugs to use, okay? Because we may talk about a particular drug here, and then you actually do go buy this from the pharmacy, and then you begin administering it by yourself. What if you got a reaction from maybe a particular drug we've talked about here? Then it is not legally advisable for us to talk about specific drugs here, because people react differently to drugs, okay? So these videos we put on this channel are for educational and informational purposes only. We actually create awareness. You identify your problem, and then you go talk to your doctor, and your doctor will do the rest of the work. Tugambye nti eddagala erikozesebwa mu kujjanjaba PID lya bika bingi nnyo, era tugambye nti ligwa mu kika kye tuyita antibiotics. Naye dokita wo yalina okusalawo ddagala ki lyaba akozesa, kuba tusobola okubulira eddagala wano ate n'ofuna reaction, ate nga teri musawo akuli kumpi agenda okukolako. Ffe tuba tukola videos nga tucreatinga awareness. So kirungi n'oba ng'olaba dokita wo n'aba nga akulonderamu kika ki eky'eddagala ky'olina okukozesa. We are talking about a PID. So remember, if you would like to consult me, you can actually WhatsApp me, and then we shall talk more about the PID and anything related to what we are talking about here. Gerard Massa, the health educator, is the name of the channel. Remember, PIDs can be treated and they can recover. We are talking about what are the complications of a PID. Obadde ne PID okumala akaseera naye nga oli kwebuuza biki ebisobola okuvaamu. The first complication of a PID is what we call hydrosalpingitis. Next complication of a PID is what we call endometritis. And then also it can lead to fertility issues. Okay? It can also lead to ectopic pregnancies. Tugambye nti ebisobola okuvaamu singa oba tojjanjabisizza PID, osobola okufuna kye tuyita hydrosalpingitis, amazzi mu nseke, free fluid in the tubes. Osobola okufuna kye tuyita endometritis, n'abaana okubanga erwala muli munda, and then osobola okufuna kye tuyita ectopic pregnancies, oba omwana okubanga asigala mu nseke. Ate ne tugamba nti nakyo kiku-exposinga ku bintu ebirala nga cancer w'omumagwa n'abaana, cancer of the cervix. It predisposes you. PIDs predispose you to cancer of the cervix because they do affect the whole system, including your womb, your uterus, and then also the cervix. Gerard Massa, the health educator, is the name of the channel. Remember, you can ask me all your questions and I will answer all your questions. Obanga obadde olina ekibuuzo, weebuuza butya bw'osobola okubanga ofuna olubuto mangu, oyagala kubanga okolayoko ku sikaani wano woba oli mu Uganda, osobola okujja ewange ne tubanga tukolayoko ka sikaani ku ka sente akasaamusaamu, ne tubanga ate tukola sikaani ne tukuzuulira biki ebikulemesezza okubanga ofuna olubuto. Oyinza okubanga ogezezaako okufuna olubuto naye ng'ate ensonga ey'okulemesa okufuna olubuto nyangu nnyo nga tusobola ogikuzuulira ne tukubuulira bujjanjabi ki bw'olina okugendako. Wetubanga ensonga si nnene nnyo tusobola ogikolako. Webanga nsonga nnene nnyo era tusobola okukola kye tuyita appropriate referral, ne tukufunira era omukugu omulala asobola okubanga akukolako. Kimanye nti osobola okufuna olubuto. Kyokka kiri nti olina okubanga ovaayo n'ogamba nti kangende nnoonye advice, n'oba tozze wange, n'oba tozze waffe kubanga okola scan, oba okubanga like oyogeramuko nange, osobola okugenda ew'omukugu omulala oba expert omulala era n'akunnyonnyola ensonga ki ekulemeseza okufuna olubuto. So nsanyusa nnyo mukwano gwange okubanga obadde naffe mu video yaffe ya leero. Nyiga epeesa erya red eryo era tubeere nga tuwaya oba osobole okubanga ofuna notifications okuva ku YouTube. Subscribe so that you do not miss updates about the work we do here, about the videos we do upload daily. Gerard Massa, the health educator, is the name of the channel, and thank you for staying with us for this video lesson. And remember, ask me all your questions. Mbuuza ebibuuzo mu comments, njabiddamu. Mbeera bize nnyo naye nga njafuna akadde mbiddemu, ne bwe babudde bwa kiro nja kubiddamu mbeere nga nkuwa answers zonna. Omukama atukume ffenna. Bye bye. May God
be blessed and protect us all. Greetings to all of you from us here, and may God bless us all. Bye-bye. Lya ku bintu ebikalukalu katugeze nga lumondo omoche, and then of course nekirala mwogo omoche, lyako kugonja oba osobola omufuna mulungi nnyo omukyala eyakafuna olubuto. Kyekirala omukyala eyakafuna olubuto kyalina okukola. Omukyala eyakafuna olubuto nga badde awulira emmemme emusindikira buli kiseera, olina okumakinga sure nti ofuna entangawuzi. Entangawuzi eno n'ogiteeka mu kikopo, n'oteekamu amazzi agookya n'oginywa. Managing nausea in pregnancy. Nyiga epese lya red oleme okumisinga videos zetureleasinga buli kanaku tufulumya videos zogera ku nsonga ez'abakyala. Oba ozuuliddwa nti oli lubuto ate n'obanga olikuwulira emmemme nga ekusundikirira, kino ekintu oba weebuuziza nti kiva ku ki? Omukyala wafuna olubuto waliwo ebintu bingi, enkyukakyuka nyingi ezigenda mu maaso mu mubiri gwe. Enkyukakyuka esooka yeno gye tuyita hormonal changes. Bwe tuba tugamba ku hormonal changes, kiba kitegeeza nti omukyala olunaku lw'aba afunye olubuto waliwo hormones ezigenda okuyiika mu mubiri gwe. Hormones zino bye birungo omwana omuwala byazaalibwa nabyo, bye biyambako okulaba nti olubuto luno lubeera intact, luba lwekwata ku kisenge ky'abaana ne lukula paka ku myezi 9. Hormones zenjogerako nyingi nnyo, naye ngenda kulondamu hormone mu wet eno gye tuyita progesterone. Progesterone ojja kuba ogizuula obanga obadde oyagala kubanga omanya ebisingako, osobola okubanga oncontactinga ku namba yange neya WhatsApp eri 0701797876. Tujja kuba twogera ku bingi nnyo ebikwatagana n'eno hormone na bitya bwesobola okubanga ebeera kwegamba biki byesobola okubanga ereeta ku mubiri gwo, of course ebirungi ate n'ebibi, so that obanga obadde ofunye ensonga oba embeera ekweraliikiriza osobola okumanya nti embeera eno eri kuva ku kino ng'omaze okubanga oyogera n'omukugu. So tugambye nti bw'ofuna olubuto, hormone gye tuyita progesterone egenda kuyiika mu mubiri gwo. Hormone eno weeyiika egenda kuba eyamba omwana okukula, tukyogeddeko, naye ate n'ekirala egenda kuleeta kye tuyita changes in your system. Changes zino oba zitwogerako zez'okuba nti oba ofunye olubuto waliwo system gye tuyita digestive system oba system eddiringa n'emmereyo. System eddiringa n'emmereyo ekwatagana ne okuva lw'olidde emmere paka nekirira wansi mu sakiro paka mu lubuto. Kati webanga etuuse mu lubuto emmere yerina okubanga ebeera digested oba erina okubanga ebeera broken down through a process of peristalsis. Byetwogerako biri nti emmere wetuuka mu kyenda kyo erina okubanga ebeera ennyigibwa nebanga evaamu kiri ekiriisa, and then from there ebisigalidde ne bifuluma n'ogenda n'obifulumya ng'okoze lonko. Kakati omukyala afunye olubuto era asigala afuna oba undergoing through that process ya digestion, okay? Simbuno abali embuto tebagenda kubanga balya, nedda baba balya, naye gwe weebuuze ku lwaki omukyala wafuna olubuto wabeerawo enkyukakyuka nyingi nnyo. Katugeze emuntu yali awoomerwa enkoko ogenda okulaba nga just n'okugiwunyirako bw'otosesema buli kimu ne kifuluma. Omuntu yali awoomerwa ennyama ogenda wali ku mbuzi n'olya ku mbuzi. Kulwaki buli lw'obanga ofunye olubuto ebintu bino bikyuka n'obanga tokyayagala wadde kubanga obirirana oba n'okuwunyira just ku simeera eyo? Kyekyo kye ndi okwogerako ekireeta embeera eyo, kubanga ekintu kye wali oyagala edda okulya unoofuna olubuto ne kibanga ate kikuwunyira bubi. Ekireeta embeera eyo oba ekireeta omubiri gwo okubanga gweyisa we gutyo, kyekyo kye tuyita hormonal changes. So oba oli lubuto, saawa zino oli lubuto, naye oli kwebuuza ku lwaki oli kusesema buli kiseera, ku lwaki amalusu gayiika buli kiseera. It is because hormones zeziri okuyiika mu mubiri gwo, specifically tulonzeemu emu gye tuyita progesterone. Mulimu n'endala nyingi nga the HCG eno gyokebera oba gye wakebera mu musulo okukonfaminga nti ofunye olubuto. Yes, HCG nayo ebeera produced, naye hormone gye tuyita progesterone yesinga okubanga ereeta changes zino. Osobola okukola otya okulabanga ozimanaginga? Kuba
tetugenda gamba nti kati olubuto maybe olufuna obuzibu oba lukole lutya nedda twagala ositula olubuto luno emyezi 9 gituuke bulungi ozaale bulungi omwana wo kuba buli mwana yenna azaalibwa buli mwana yenna afunibwa mu nsi muno kiba kirabo okuva eri Mukama Katonda. So kyoba olina okukola kiri nti olina okubanga adjustinga oba okola kye tuyita lifestyle changes oba lifestyle modifications. Lifestyle changes mu Luganda kiba kitegeeza ogenda kukyusaamu ebintu ebimu mu bulamu bwo. Katugeze mu nsonga ezikwatagana n'ebyokulya. Wobadde olya emirundi 3 kumacha otiika okumacha olya breakfast nga eri heavy, and then lunch nolya ngera naye eri heavy, supper nolya nga naye eri heavy. Ofuna olubuto bwoti mukwano gwange ogenda kuba okyusa endyayo, ogenda kumakinga sure nti bino ebyokulya emmere ey'omulundi ogumu nga nyingi ogenda bikyusa kubanga woogiridde bwoti nga nyingi wetuuka mu kyenda wetuuka mu lubutolo egenda kutuula butuuzi. Tuli kwogera ku okumanaginga oba omukyala ali olubuto naye ng'ate alikuwulira nga buli kiseera ayagala kusesema, emmemme emusindikirira buli kiseera. Biki byalina okukola? Tugambye nti woolya emmere ng'obadde ofunye olubuto, emmere gy'olya erina kubanga ntini, tolya mmere nyingi. Buli lwolya emmere nyingi omulundi ogumu egenda kutuula mu lubuto. Mmere ki gy'ogenda okulya? Lya obumere obuli simple obiyita mangu mu lubuto. Katugeze nga Irish, obumonde bulungi nnyo, lyako kamu oba bubiri. Olaba emmere etandise okukyuka ng'olekeraawo ng'otambula ng'okola ebirala ng'ate okomawo olyayo akalala kamu. Azini mu luzungu tukiyita eat small feeds or eat small foods at a time. Lyayo akamere naye nga katini, lyayo akamere nga katini, lyayo eminwe gy'amatooke. I think the correct pronunciation lyayo eminwe gy'amatooke ebiri, tambula mukola obulimu obulala, and then damate olyeyo okwegamba lya obumere nga butini. Lyako nnyo ku bintu nga popcorns nnungi nnyo, ziyambako okubanga tezikendeza ku malusu ago. Of course tebalina kuziteeka mu munnyo mungi, and then n'ekirala lyako ne ku bintu nga lumonde omwoke mulungi nnyo okumwaba abantu abalina nausea. Lyako ku lumonde omwoke, lyako ku muwogo omwoke. Bino ebintu kwegamba oba biridde tebigira nnyo tebisindikiriza nnyo emmemme nga enva ensiike nga teza supu. Katugeze nga ennyama, abantu abamu basobola okuba nga bagirya naye abakyala basinga nga bamaze okufuna olubuto enva eza supu ezo ebiseera ebisinga zibayisaamuko bubi. So making sure nti okyusa ku byobadde olya, lya ku bintu ebikalukalu. Katugeze nga lumonde omwoke, and then of course n'ekirala muwogo omwoke. Lyako kugonja oba osobola omufuna mulungi nnyo omukyala eyakafuna olubuto. Ekirala omukyala eyakafuna olubuto kyalina okukola, omukyala eyakafuna olubuto nga badde awulira emmemme emusindikira buli kiseera, olina okumakinga sure nti ofuna entangawuzi. Entangawuzi eno n'ogiteeka mu kikopo n'oteekamu amazzi agookya n'oginywa. Oba tolina ulcers, oba olina ulcers then sooka oyogere ne dokita wo asooka managing ulcers, asobola okuwayoko ka syrup aka ulcers nga ka magnesium. Tekakosa nnyo lubuto, asobola okuwayoko ka syrup ako n'okakozesa, oba nedda nga tokozesa wadde na syrups zonna osobola okumakinga sure nti okufuna ku kyokulya n'olya ku mmere mu lubuto ne mubeeramu ekintu, then mu lubuto ne mubeeramu emmere, then n'onywako ku ntangawuzi oba n'okwata just akatangawuzi. Entangawuzi ntini mu luzungu tugiyita jinga, n'okwata jinja simanyi bulungi jinga oluzungu, yes. So osobola okufuna akatangawuzi ako n'okateeka mu kamwa n'okanuuna nga wakola emirimu gy'emirala. Ojja kulaba nti kakendeza amalusu agayiika. In other words, amalusu ago gakendeera, then ojja kubanga kwegamba nakino ekyokubanga owulira buli kiseera oyagala kusesema kijja kendeera. Kwata ice crystals oba amazzi aganyogoga ennyo agalimu ne ice, ganywe gateeka mu giraasi obeere ng'onywako mpola gajja kukakanya emmemme. So in summary, mu video yaffe ya leero twogedde ku osobola otya okubanga omanaginga nausea oba omukyala yakafuna olubuto buli kiseera asesema, emmemme emusindikira buli kiseera. Kikyalina okukola very simple, kwata entangawuzi giteeke mu kamwa, nausea ejja kendeera. Giteeke mu mazzi agookya ginywe, okusesema kujja kendeera oba emmemme ejja kukakana. Kwata ice crystals ge mazzi agakutte ice gateeke mu kikopo, nywako mpola emmemme ejja kendeera. Then n'ekirala making sure nti olya emmere naye ng'olya obumere butini. Tolya mmere nyingi, toteeka mmere ku sowaani, tojja kumalako nayo, ojja kugisesema yonna, ojja kugizza. So lya emmere obumere butini.
amatoke emino gy'amatoke 2 oba 3 nga bwe tukyogeddeko, and then lyako ku gonja mulungi nnyo, lyako ku lumondo omwokye mulungi nnyo, lyako ku muwogo omwokye mulungi nnyo, ajja kuba akuyambako. Oba olina ebibuuzo byonna genda wansi ku WhatsApp, gye ndi ku WhatsApp nkulinze, teekayo ekibuuzo kyo nja kuba nkuddamu. Oba nga tokolangako ka scan, era scan nazo nzikola bulungi nnyo, era osobola okuba nga tukwatagana ne tulaba wetusobola okubanga nenkudairectinga wetusangibwa nojja netukola ku scan zijja kuba zikuyambako. Scan ke ka TV kajja kuyambako naddala gwe omukyala eyakafuna olubuto. Scan ejja kuyambako okumanya omwana yekuttewa, kyetuyita implantation, omwana aimplantinziwa oba yekuttewa ali munabaana oba ali mu nseke, ye waba ali munabaana omutima gukuba oba tegukuba. Ekirala scan ejja tuyambako okumanya akasawo k'omwana ako ketuli okulaba maybe ku weeks 8 weeks 9 akasawo ako mulimu omwana oba temuli mwana. Omwana waba mwali kirungi nnyo tukibaliza Mukama, omwana waba taliimo ekyo tukiyita blighted ovum. Blighted ovum oba an embryonic pregnancy kiba kitegeeza nti akasawo kagendamu naye temuli mwana. Mukwano olwo olubuto luba terusobola kukula, era dokita wo aba agenda kubuulira ekyokukola. So byonna bitandika na kukola scan. Oba oyagala kubanga okola scan ennungi egenda okunyonyola buli kimu kyonna, genda mu WhatsApp namba yange eno gyendi saa zino nkulinze, twogere ku butya bw'osobola okubanga tukwatagana okole mangu ka scan ako. Then n'ebirala byonna ebikwatagana ne pregnancy tujja kuba tubyogerako in detail. Ekirala kiri nti obanga olina mukwano gwo agezezaako okufuna olubuto bikyamulemeseza, mugambe ajje akwatagane naffe, tujja kuba tumunyonyola. Basically kye tusingira ddala okukola kyakunnyonnyola. Tetulina bintu ebyo byuma by'amaanyi and then all that, naye tukunnyonnyola n'omanya omubiri gwo, n'omanya ku lwaki olemeddwa okufuna olubuto, then ne tukubulira ne solutions oba biki by'olina okukola okulaba ng'ofuna olubuto mangu. Kiyinza okuba kizibu nga kiri simple nga maybe majigo ge galiko obuzibu, oba ensekeze ezaaziba, oba nabaana yendwadde ng'erimu amazzi amakyafu oba erimu ekizimba. Weguba nga guzimba gunene nga tukongerayo nga doctors abalala bakukolako operation n'ebirala byonna ebigenderako, bakaba nga kazimba katini, era tuba tusobola okurecommendinga treatment ki gy'olina okuba ng'ogendako. Gerard Massa, omusawo Gerard Massa, the health educator, gemanya gange, gemanya gachano, nyiga epesa eya red. Oleme kumisinga videos zenteekayo buli kanaku sawa ez'olweggulo weziti tuba tuteekayo videos buli kanaku, videos ezikwata ku butya bw'osobola okubanga ofuna olubuto amangu. Gwalufunye tukyebaliza Mukama, gwatanaba kulufuna kimanye nti osobola naawe okufuna olubuto n'ofuna essanyu ng'abakazi abalala bonna. Teweetulako togamba nti gundi yankola bwati, noonya advice. Bannaffe abazungu abo banoonya advice, banoonya ensibuko y'ekintu, bakola research. That's why olaba na zino channels bazibeerako nnyo ne babanga bamanya ensonga ku lwaki tebasobodde kukola kintu kino, then ne bazuula biki bye balina okukola okulaba nga bafuna ekintu ekyo kye baagala, then of course ogenda okulaba nga ate babeera bafuna solution. So nawe mukwano gwange yogera nange leero tulabe engeri gye tukwatagana. Webale kulaba video yange, oba olabye video paka wano wetutuuse, nkusanyise nnyo mukwano gwange kubanga obadde naffe, era Omukama atukuume ffenna. Family yonna gigambe ngitumidde, Omukama atukuume ffenna. Kankulabe mu video ey'enkya. Bye bye. Managing nausea in pregnancy. Nyiga epesa ya red oleme okumisinga videos zetulilizinga buli kanaku tufulumya videos zogera ku nsonga ez'abakyala. Oba ozuulibwa nti oli lubuto ate n'obanga olikuwulira emmemme nga ekusundikirira, kino ekintu oba weebuuziza nti kiva ku ki? Omukyala wafuna olubuto waliwo ebintu bingi, enkyukakyuka nyingi ezigenda mu maaso mu mubiri gwe. Enkyukakyuka esooka yeno gye tuyita hormonal changes. Bwe tuba tugamba ku hormonal changes kiba kitegeeza nti omukyala olunaku lw'aba afunye olubuto waliwo hormones ezigenda okuyiika mu mubiri gwe. Hormones zino bye birungo omwana omuwala byazaalibwa nabyo, bye biyambako okulaba nti olubuto luno lubeera intact, luba lwekwata ku kisenge ky'abaana ne lukula paka ku myezi 9. Hormones zenjogerako nyingi nnyo naye ngenda kulondamu hormone emu bweti, eno gye tuyita progesterone.
Progesterone ojja kuba ogizuula obanga obadde oyagala kubanga omanya ebisingako osobola okubanga oncontactinga ku namba yange ne ya WhatsApp eri 0701797876. tujja kuba twogera ku bingi nnyo ebikwatagana n'eno hormone na bitya bwesobola okubanga ebeera kwegamba biki byesobola okubanga ereeta ku mubiri gwo, of course ebirungi ate n'ebibi, so that obanga obadde ofunye ensonga oba embeera ekweraliikiriza osobola okumanya nti embeera eno eri kuva ku kino ng'omaze okubanga oyogera n'omukugu. So tugambye nti bw'ofuna olubuto hormone gye tuyita progesterone egenda kuyiika mu mubiri gwo. Hormone eno bweyiika egenda kuba eyamba omwana okukula, tukyogeddeko, naye ate n'ekirala egenda kuleeta kye tuyita changes in your system. Changes zino oba zetwogerako zez'okuba nti oba ofunye olubuto waliwo system gye tuyita digestive system oba system eddiringa n'emmere yo. System eddiringa n'emmere yo ekwatagana ne okuva lw'olidde emmere paka nekirira wansi mu sakiro paka mu lubuto. Kati webanga etuuse mu lubuto emmere yerina okubanga ebeera digested oba erina okubanga ebeera broken down through a process of peristalsis. Byetwogerako biri nti emmere wetuuka mu kyenda kyo erina okubanga ebeera ennyigibwa nebanga evaamu kiri ekiriisa, and then from there ebisigalidde ne bifuluma n'ogenda n'obifulumya ng'okoze lonko. Kakati omukyala afunye olubuto era asigala afuna oba undergoinga through that process ya digestion, okay? Simbuno abali embuto tebagenda kubanga balya, nedda baba balya, naye gwe weebuuze ku lwaki omukyala wafuna olubuto wabeerawo enkyukakyuka nyingi nnyo. Katugeze emuntu yali awoomerwa enkoko ogenda okulaba nga just n'okugiwunyirako bw'otosesemu buli kimu nekifuluma. Omuntu yali awoomerwa ennyama ogenda wali ku mbuzi n'olya ku mbuzi. Kulwaki buli lwobanga ofunye olubuto ebintu bino bikyuka n'obanga tokyayagala wadde kubanga obirirana oba n'okuwunyira just ku simeera eyo? Kyekyo kyendi okwogerako ekireeta embeera eyo kubanga ekintu kye wali oyagala edda okulya n'ofuna olubuto nekibanga ate kikuwunyira bubi. Ekireeta embeera eyo oba ekireeta omubiri gwo okubanga gweyisa we gutyo kyekyo kye tuyita hormonal changes. So oba oli lubuto, saawa zino oli lubuto naye oli kwebuuza ku lwaki oli kusesema buli kiseera, ku lwaki amalusu gayiika buli kiseera. It is because hormones zeziri okuyiika mu mubiri gwo, specifically tulonzeemu emu gye tuyita progesterone. Mulimu n'endala nyingi nga the HCG eno gyokebera oba gyewakebera mu musulo okukonfaminga nti ofunye olubuto. Yes, HCG nayo ebeera produced, naye hormone gye tuyita progesterone yesinga okubanga ereeta changes zino. Osobola okukola otya okulabanga ozimanejinga? Kuba tetugenda agamba nti kati olubuto maybe olufuna obuzibu oba lukole lutya, nedda. Twagala ositula olubuto luno emyezi 9 gituuke bulungi, ozaale bulungi omwana wo, kuba buli mwana yenna azaalibwa, buli mwana yenna afunibwa mu nsi muno kiba kirabo okuva eri Mukama Katonda. So kyoba olina okukola kiri nti olina okubanga adjustinga oba okola kye tuyita lifestyle changes oba lifestyle modifications. Lifestyle changes mu Luganda kiba kitegeeza ogenda kukyusaamu ebintu ebimu mu bulamu bwo. Katugeze mu nsonga ezikwatagana n'ebyokulya. Wobadde olya emirundi 3 kumakya otiika, okumakya olya breakfast, nga eri heavy, and then lunch n'olya ngera naye eri heavy, supper n'olya nga naye eri heavy. Ofuna olubuto bwoti mukwano gwange ogenda kuba okyusa endyayo, ogenda kumakinga sure nti bino ebyokulya emmere ey'omulundi ogumu nga nyingi ogenda bikyusa, kubanga woogiridde bwoti nga nyingi wetuuka mu 9 wetuuka mu lubutolo egenda kutuula butuuzi. Tuli kwogera ku okumanejinga oba omukyala ali olubuto naye ng'ate alikuwulira nga buli kiseera ayagala kusesema, emmemme emusindikirira buli kiseera. Biki byalina okukola? Tugambye nti w'olya emmere ng'obadde ofunye olubuto, emmere gy'olya erina kubanga ntini, tolya mmere nyingi. Buli lw'olya emmere nyingi omulundi ogumu egenda kutuula mu lubuto. Mmere ki gy'ogenda okulya? Lya obumere obuli simple obiyita mangu mu lubuto. Katugeze nga Irish, obumonde bulungi nnyo, olyako kamu oba bubiri. Olaba emmere etandise okukyuka ng'olekeraawo ng'otambula ng'okola ebirala, ng'ate okomawo olyayo akalala kamu. Azini mu luzungu tukiyita eat small feeds or eat small foods at a time. Lyayo akamere naye nga katini, lyayo
lyayo akamere nga katini, lyayo eminwe gy'amatooke. Oba tolina ulcers, oba olina ulcers then soko yogende ne doctor wo asoka managing ulcers, asobola okuwayo ku kasira paka ulcers nga ka magnesium tekakosa nnyo lubuto, asobola okuwayo ku kasira pako n'okakozesa, oba nedda nga tukozesa wadde na syrups zonna osobola okumakinga sure nti okufuna ku kyokulya n'olya ku mmere mu lubuto ne muberamu ekintu then mu lubuto ne muberamu emmere then n'onywako ku ntangawuzi, oba n'okwata just akatangawuzi, entangawuzi ntini mu luzungu tugiyita jinga, n'okwata jinja simanyi bulungi jinga oluzungu, yes. So osobola okufuna akatangawuzi ako n'okateeka mu kamwa n'okanuuna nga wakola emirimu egy'emirala, ojja kulaba nti kakendeeza amalusu agayiika. In other words, amalusu ago gakendeera then ojja kubanga kwegamba nakino ekyokubanga owulira buli kiseera oyagala kusesema kijja kendeera. Kwata ice crystals oba amazzi aganyogoga ennyo agalimu ne ice, ganywe gateeke mu giraasi obeere ng'onywako mpola mpola, gajja kukakanya emmeme. So in summary, mu video yaffe ya leero twogedde ku osobola otya okubanga omanaginga nausea, oba omukyala yakafuna olubuto buli kiseera asesema, emmeme emusindikira buli kiseera, kikyalina okukola very simple. Kwata entangawuzi giteeke mu kamwa, nausea ejja kendeera, giteeke mu mazzi agokya ginywe, okusesema kujja kendeera, oba emmeme ejja kukakana. Kwata ice crystals ge mazzi agakutte ice gateeke mu kikopo, nywako mpola mpola, emmeme ejja kendeera. Then n'ekirala, making sure nti olya emmere naye ng'olya obumere butini, tolya mmere nnyingi, toteeka mmere ku sowaani, tojja kumalako nayo, ojja kugisesema yonna, ojja kugizza. So lya emmere obumere butini, amatooke, eminwe gy'amatooke 2 oba 3 nga bwe tukyogeddeko, and then lyako ku gonja mulungi nnyo, lyako ku lumonde omwokye mulungi nnyo, lyako ku muwogo omwokye mulungi nnyo, ajja kuba akuyambako. Oba olina ebibuuzo byonna genda wansi ku WhatsApp gyendi ku WhatsApp nkulinze, teekayo ekibuuzo kyo nja kuba nkuddamu. Oba nga tokolangako ka scan, era scan nazo nzikola bulungi nnyo, era osobola okuba nga tukwatagana ne tulaba wetusobola okubanga wetunenkudirectinga wetusangibwa nojja netukola ku scan zijja kuba zikuyambako. Scan ke TV kajja kuyambako naddala gwe omukyala eyakafuna olubuto. Scan ejja kuyambako okumanya omwana yekuttewa, kyetuyita implantation, omwana aimplantinziwa oba yekuttewa ali munabaana oba ali mu nseke, ye waba ali munabaana omutima gukuba oba tegukuba. Ekirala, scan ejja tuyambako okumanya akasawo k'omwana ako ketuli okulaba maybe ku weeks 8 weeks 9 akasawo ako mulimu omwana oba temuli mwana. Omwana waba mwali kirungi nnyo tukibaliza Mukama, omwana waba taliimo ekyo tukiyita blighted ovum. Blighted ovum oba embryonic pregnancy kiba kitegeeza nti akasawo kagendamu naye temuli mwana. Mukwano olwo olubuto luba terusobola kukula, era dokita wo aba agenda kubuulira ekyokukola. So byonna bitandika na kukola scan. Oba oyagala kubanga okola scan ennungi egenda okunyonyola buli kimu kyonna, genda mu WhatsApp namba yange eno gyendi saa zino nkulinze, twogere ku butya bw'osobola okubanga tukwatagana okole mangu ka scan ako. Then n'ebirala byonna ebikwatagana ne pregnancy tujja kuba tubyogerako in detail. Ekirala kiri nti obanga olina mukwano gwo agezezaako okufuna olubuto bikyamulemeseza, mugambe ajje akwatagane naffe, tujja kuba tumunyonyola. Basically gye tusingira ddala okukola kyakunnyonyola, tetulina bintu ebyo byuma by'amaanyi and then all that, naye tukunnyonyola n'omanya omubiri gwo, n'omanya ku lwaki olemeddwa okufuna olubuto, then ne tukubulira ne solutions oba biki byolina okukola okulaba ng'ofuna olubuto mangu. Kiyinza okuba kizibu nga kiri simple nga maybe majigo ge galiko obuzibu, oba ensekeze ezaaziba, oba nabaana yendwadde ng'erimu amazzi amakyafu oba erimu ekizimba. Weguba nga guzimba gunene nga tukongerayo nga ba doctors abalala bakukolako operation n'ebirala byonna ebigenderako, bakabanga kazimba katini, era tuba tusobola okurecommendinga treatment ki gy'olina okuba ng'ogendako. Gerard Massa, omusawo Gerard Massa, the health educator, gemanya gange, gemanya gachano, nyiga epesa eya red, oleme kumisinga videos, zenteekayo buli kanaku, sawa ez'olweggulo weziti, tuba tuteekayo videos, buli kanaku, videos ezikwatako butya bw'osobola okubanga ofuna olubuto amangu. Gwalufunye tukyebaliza Mukama, gwatanaba kulufuna kimanye nti
osobola naawe okufuna olubuto n'ofuna essanyu ng'abakazi abalala bonna teweetulako togamba nti gundi yankola bwati noonya advice. Bannaffe abazungu abo banoonya advice, banoonya ensibuko y'ekintu, bakola research. That's why olaba na zino channels bazibeerako nnyo ne baba nga bamanya ensonga ku lwaki tebasobodde kukola kintu kino, then ne bazuula biki bye balina okukola okulaba nga bafuna ekintu ekyo kye baagala, then of course ogenda okulaba nga ate babeera bafuna solution. So nawe mukwano gwange yogera nange leero tulabe engeri gye tukwatagana. Webale kulaba video yange oba olabye video paka wano wetutuuse, nkusanyise nnyo mukwano gwange kubanga obadde naffe, era Omukama atukuume ffenna family yonna gigambe ngitumidde. Omukama atukuume ffenna kankulabe mu video ey'enkya. Bye bye.